asemba asoka ha tesinze musiru asemba yo muri byenjogera mbera mu byokuyiga era mu byemumpa ebisere bisinga obungi mwe mumpa era mu impandika ebitabo nimbagamba byemwagala nakoze omwezi abiri Juni 2024 pano gwange namatovu enyunyaze obyutya gye bali gyonna gyonna ne Roni mukoroni e Netherlands mukwano uli otya gyerabye ndabira mukodda bana bange ne mwanyinaze lwaleero ebibuuzo binsukiriddeko naku zino biri neasobodde katawadda kumpa bibuuzo olw'okufiirwa taata waffe Mike bijja kiro yatukubye wala Siriri gwe yatuli atulekedde ng'abaana ate Siriri Sserubungo senkulu ate naye Mike bijja kiro kikonyogo naye naafa ne tumugalambiza eri ebusujju ekitongo mwe bali mwenna ab'ennyenje taawo okuziika taata waffe bijja kiro kama muwummuze mirembe Ssaalongo oyo ffenna lyekkubo era ebyensi bitumaliramu muwereere tumaliramu bwereere kale mbeera eyo sijja kusobola kubawa ssomo nga bulijjo naye mbagamba obutabo bwaffe ndowooza bwazzeemu okufuluma ebirooto by'embuyaga kati nnuunya ate ssente endala zzeemu ebirooto by'embuyaga ono ye Nakayiza Nakayiza ekibiri ndoota nnonda ebisumuluzo bibiri mu kkubo era kino emirundi ebiri Nakayiza newengeye kino nzize nkibagamba lubaalewo baamusuula mu kkubo yeetaaga kujjayo baakwata omweso gwa jjajja ne bagusuula mu kkubo kasoloota ebisumuluzo oloota omweso oloota ebintu bibasudde oba byoziikula ng'omanya lubaale baamusuula oba baamuziika naddala omweso gwa jjajjaawo era baagala naawe wennyini lubaalewo baamusuula omusumulule naye temubula kisumuzo kya mu kkubo n'ebirala ebya kaffe kye ng'emakulu Nakayiza ekibiri medi ebutambala nga wasamira lubaale ow'ekiggwa ab'ekika ne bakuloga nga osobola okukyusa ekiggwa n'okitwala awalala yee katolaba taata wange kikonyogo bijja kiro abadde atuyamba siigwe tulekera ekiggwa yali yakireka ekitongo mu busujju ng'okyamidde wabigalo n'oyingira munda eyo abadde ekyo naye bwe yadde ntaawo ennyingi mukulu w'essiriiri n'amukyusiza ekiggwa era eno gy'abadde atutendekera era gy'abadde atendekera abaana kisoboka era emikulu bagenda balutayo ebintu eri butono ku ssubi ttaka n'ebyala byesijja kwogera n'obizza wano lubaale ne bamutegeeza era nga bwe nalaga emikolo gye nabasomesa gye tukola ku kukyusa akasolya ng'ogenda disereka n'amabaati oba amategula emikolo gifaananamuko egyo sijja jjogera ku mpewo medi ebutambala ekyo kikolera ddala ky'ogamba abasoga abajjudde wano ewaabwe teriyo masabo oba abanyolo bangi abannalwanda abava erwanda ne bajja bakolera kuno naye ng'ate ebweru eri ewaabwe gyebiri n'abatanzaniya bayinza okukijjanya obuzaaliro si bukuliro ekyo kyo kisobokera ddala Bulega Ennakifuma ndoota kasooli omubisi era mpoomera nnyo oluusi ndoota mubba n'amakonkome tegava mu ssabo lyange amakonkome mutambuliramu musajja omukulu namalere akubanja koone koonere ayagala omuggo gwe gwe tuyita kakonzi konzi era emmandu eno
bajambaze bajiwe fumu lyayo n'ekiggo kyayo era efumbirwe ekijjulo ky'omutwe n'ebigere byayita olubamba afunte olubamba kyakwagaza era amavivi gajja kkuluma gazimbe amakonkome gakugweko ate okumukolo ogwo bagukolerako masaŋŋanzira n'eŋŋoma empakula bulwezi ebigogo kasagako okuyira nga bwe tuyimba ez'abalongo misana ttuku gye tukwambulira kati Namalere yakola ekyo amakonkome n'aleeta ebinyira mu nju n'obuwundo era ayinza n'okukukwata ng'abanja n'okwata amakonkome n'ogalya agenda okuvaako nga akakira k'ekkonkome ke kakuli ku mumwa oba ekinyira Namalere akola nnyo ebintu ebyo ng'akuswaza ng'abanja Namalere amagulu ne gakuluma y'abanja ebibye ekyokubiri ekijjulo kikubeerako kasooli omwokye kyayogera kumuwa kijjulo yakoleisa era omusambo omulala oguwoomerwa eigwe ne bakulaga nti nene n'ekitambo kyammwe kyawangibwanga mu kasooli mu kikongoliyo kya kasooli oba ekisoolisooli ekibisi kemakulu era ojja kwemazisa nnyo olwo ote ng'olina abakazi be wayagalaku abakazi be wayagalaku bonna weemazise kwekanga akoloota abakazi abakazi bakusaba muddingane gugaana biki kiba kitambo kugugumuka nviiri kuva ku mutwe kulya njala kulya bbumba kuloota mu masomero okola bibuuzo buli dakiikoze ku ssomero mugongo gukuluma omukazi gw'okwana agaana weeruma emimwa oli obutakkuluze oli enjala oli ebbumba oli enjala obusajja tebukula nkumba abakyala mu mbugo ebikonkona oloota abasezi gizeekaaka obuyinja biringita ku mabaati ebiswa bimera mu nnyumba butiko bumera mu nju bitambo byaffe kuloota misiri gya kasooli misiri gya mwanyi n'ekitambo era akatabo kaffe ke bayita ebirooto by'embuyaga mu ebiri n'entendeka ya lubaale ebintu bino mu ebiri naye lwakuba temwagala kusoma Bulega ow'eŋŋonyonyi Mulangira Abdul Ndawula e Makindye ndoota emmambya ng'esala n'enjuba bbiri nga zivaayo nga zeesudde mu bbanga era ndoota emyezi ebiri nga gyaka omusambwa gwa mmambya gwagala ogusalira ente yaagwo emmyufu eya kyenvu sedume n'enkoko eya kyenvu giziri eringa eya kyenvu era ojja kubeera ng'otuuyana nnyo nga n'enkalamata ekuluma omusambwa gwa mmambya gusalirwa nte enjuba musambwa gwa njuba ebireese era mu katabo kange abalongo b'emisambwa abazaale mweguli n'emikolo egikolebwako lwakuba kaggwawo ndi kumpi kaddamu kama bw'anaaba mpadde obulamu njuba ebireese nagwo gusalirwa nte ne gusimbirwa ejjirikiti gukubanja n'omusambwa gwa Semwezi nagwo era nagusomesaako mweguli mu katabo ako Semwezi nagwo gukubanja gwagusalirwa nte gw'ojja kubonaabona nkubonaabona n'amannyo gakugwe mu kibulo ofuuke wa lubungu Ndawula kati akataaka sente ente n'ennyo ka miliyoni bbiri gw'olowooza agenda okugusalira mmeka nga ne Mukasa Kiwanuka Mukasa omusalira miliyoni bbiri Kiwanuka miliyoni bbiri guno omusambo ogwente guva miliyoni ttaano ate jjukira lubaala luma baavu ate lubayita banko waddo wa bbeeyi tebayita banko waddo wa ssente ebitambo biva mu miliyoni ssatu kulinnya waggulu ekimu bwe kiti era tuleeta omutwe gwo n'ogamba nti ekitambo kinnuma ssente mmeka waliwo eyambuuzizza ova mu miliyoni ssatu kitundu kulinnya waggulu ekitambo ekimu bwe kiti olina ebitambo kkumi muwanga miliyoni kkumi biikuluma era kyovulaba byalemanga abantu ssente era nga bw'onoogaa nti ndwadde kansa si wa siringi lukumi eddagala liva ku miliyoni gwe weerwaze genda ku wano ku endosikoope bakebere ebyenda munda miliyoni n'ekintu
obujjanjabi bwa bbeeyi. Ensigo ekokulwadde ensigo bagijjanjabira ssente mmeka? Nawule miliyoni 400 mmeka? Ne lubaale wa bbeeyi okwambaza omuzimu guva mu 5,000 ogwambaza obutuufu bwagwo. Kati kye nkugambye ti munnange guno omusambwa guno gujja kuluma n'abaana b'ozadde gubalume gibalume. Victor Emaddu Gomba, nazaala omwana ow'ennywanto amabeere nga buli kuliko amabeere anywanto 2-2. Abamulongo ye namuwandiika mu katabo balongo b'emisambwa mwali mwerabidde bwe tumuyita era asibwa omulongo ono mulongo anvudde mu mutwe saayisa na katawadda ndi bwentyo bwentyo. Oja Col Henule Ekitwe Kayunga, mwebale nnyo abe Kayunga Ekitwe aluke situukangako nze nkoma mu bajjajjange enakyessa nakyessanja mu bajjajja sendi yali kyeyamaani awo wentera okukomaakoma. Oja Col Ekitwe Kayunga ate ebiseera ebisinga obungi nkoma kitimbwa na wenu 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 mu nfuufu ebuli yankuyige awo wo mbeerawo nnyo. Oja Col Ekitwe Kayunga nga nkyali muto nga ndoota nnyo ekinnya ekirimu emunyenye ezaaka baasuula amayembe ga jjajjaawo mu kinnya geetaga kuziikululayo amayembe ga jjajjaawo g'olina bagasuula mu kinnya ate ne n'omusambwa gwa wamunyenye nagwo gwagala ogusalire era neeraguza nga Lubaale annuma ne baŋŋamba okwambaza ekifundikwa okugwambaza ekifundikwa noonye wa kika kyange tekirina muzizo. Omuntu alina omuzizo ye taatawo akuzaala kasookula naye bw'obeera mu bebi kutuuka myaka 15 taatawo asobola okufundikira oba jjajjaawo olukya Lubaale naye kasoweza emyaka 18 musamize yakukikuwa olinga yasamira Lubaale era ng'atendeka Lubaale yakuwa ekifundikwa kaabe wa kikaakyo nga mweddira omuziro gumu naye nga temuva mu nnyumba emu temuva mu luggya lumu temuziika ku kijja kimu nga bw'onoogamba Oja Col kitufe tuli Kitwe tulina baganda baffe abali ekangulumira kati baasamira ate otwala omutwe ogende ekangulumira bakikwambaze nedda ffe n'ewaffe e Buganda nye ow'eŋŋonge yenna asobola okunsamiza Lubaale bw'abakkiriza naye nga tava mu luggya lw'abantu balamu tava mu luggya lwa zaawaya ewaffe ekireka Kalungu tava mu bajjajjange ekaseenene Kalagi Kaseenene mube ŋŋonga awo mubaabaazi naye awasigadde nga waŋŋonge asobola okunfundiikirira bwe muba nga mwawula empya n'amasiga ekyo tekirina buzibu era nga bw'olaba nze ffe abaana abanzaala bankima ndi muzzukulu wa Musoolini Namugongo Kiggundu waliko Nakiyanja ku kalina ku mukono ogwa ddyo kalina eyo enkadde eyo akalabika obulungi kakalina akakettegula kati abaawo bamaama bange Lubaale waabwe sisobola kubasamiza oba nabo tebasobola kunsamiza kubanga ndi mujjwa ate ndi mwana mu lujjo olwo era ndi muzzukulu naye ate ow'enkima yenna nga Lubaale amuluma neewaako kyakulabirako nagawa ng'ava mu ssiga eddala oba awe Masaka ate nsobola okumusamiza wadde maama mpa kyakulabirako tava mu luggya lubutereevu olwani olwa Musoolini ye Lubaale ayagala kumutereeza ow'enkima yenna omuwongerera era omusamiza nga tovudde mu nnyimba
eyo gwetwala njima nzabansa arabe ba mama niyo wenjima tulubaita inza muti lawe kitambo chimuta chivumbi nesi chikola nga chibadde chimuruma ee ale yorubala asime dino tigundi yakola nge bintu bya gundi yenga gwe gwayagala nga gwe boleka omusajja omwavu manyo mugagga n'ogenda ofumbirwa omusajja omwavu bwekiri na kino ekyo tekirina omuntu wo kasata bera nga muzika wamu akuwongerera era ndoota ndi bakazi mu kaboozi nyamba kitambo kikazi kyekikuluma ebyo mbyogedde sina programu gye nkola nesoogera ku bitambo emmandwa ze nsinga okwogera buli lwakuna ebitambo mbisensudde nnyo era nabyo binneebaza walumbe Kabaka Bulamu musensudde nnyo nnyo n'amayembe ndowooza ne Muwanga ne Ddungu ebyo siyinza kuva ku mpewo nga sibisomeseza era ebibuuzo byemusinga okumbuuza byetoololera nnyo kwezo emmandwa zaawukana ekitambo ekikazi kyekikuloosa baganzi bo bobeera musajja ng'oli ku bakazi ow'epiica obakomba mu mbugo oloota bannyoko obaliko basenga obamaama kitambo kikazi ekiba kikubanja gw'omukazi nga kikubanja era olwo kiyinza okuloosa nga kyefudde omusajja kikukozesa oba nga gwe kennyini omukazi ofuuse omusajja ozimeze obusajja okozesa abakazi kwemazisa butakuta kaboozi gw'omukazi oli enviiri weekombakomba buli lw'oggyamu empale n'omala ogiwunyako ng'ogenda okunaaba ennyama embisi ogirya bakyala banno bakukyawa bakuyita omulogo omusezi buli w'olaga ne maama wo nga yakukyawa buli musajja gwakuzaalamu abaana n'akuleka otakukuwa buyambi kitambo kikazi nga n'empale zo ziyulika ebitambi ebikazi bye bisinga era bannanga omuzimu omukazi emisambu emikazi n'ebitambi ebikazi bannanga bikyunya tebirina gwe bitakyunya omusajja n'omukazi bitukuba fe abasajja n'otuuka okwepiika akanu ne kagaana tekakula kalinga nje kiyinza n'okugejisa fe abasajja n'obeera n'omusekuzo nga gu maama nyapu gw'omukazi n'ozibikira kuba eritwala omukwano gwe busaabala ne ligaana oba n'obeera ng'oli mu kaluba ka mulale kitambo kikazi kigaana n'okuzaala Ibrahimu ndoota omwami andagirira okunoga eddagala lya kayaayaana n'alinnogera awali n'anogera kati n'akampa nga waliwo abakyala abaali bambadde ebya bbulu n'ebimyufu nga bwe bali nsaba ogenda kuba munozi wa ddagala ng'ojjanjaba ng'ogaba enzaalo akujajjawo akuwa ekikolo n'eddagala kyayagala lyeddagala ogenda kuba musawo muganda Nakiwala baze ye mulongo kato azuukuka yenna azimbye ebigere n'okuziba amaaso tugenzize mu ddwaliro batugamba nti nsigo bambi amize eddagala byonna bigaanyi bwe tutambulako batugamba nti balongo ab'okuttale ne kasowole n'abalongo mbu baasobya kituufu ate nze mmanyi munnange Nakiwala omusambwa gw'amagatto yaguwe yagwambaza engatto zaago zetuze tusala mumaliba amagatto yamuzibi Muwanga yamuziba amaaso yaguwa obyagwo ono baluyi lubaale yamwettira ayambaze omusambwa gw'amagatto gusalirwe engatto gwagwo gukwasibwe ne muggo gwagwo ebigere bigende Muwanga akwasibwe ebibye amaaso galeme kuziba siganye n'abalongo bayinza okubeerawo abalongo be mwemuyita ab'okuttale ye timba n'engo nze be mmanyi be balongo ab'okuttale ng'oli yazaalibwa alina omusambwa gwa timba n'engo bibeera ku ttale nze be mmanyi be balongo b'okuttale simanyiyo balongo balala n'ebitambo
bwoba tasamiranga bitambo tebabisaliranga nabyo bimuluwaza lutandika okufuka omusaayi kasowole ki kasowole omuzaale oba kasowole wa lubaale mukatabo kange ebirooto by'embuyaga mwebali n'abalongo mbu baabasobya eyabibagamba abajjemu eddagala era abanyeguruguke bamuntu awone kasozi awuduru enansana ekitambo kinzita omukozi waakya namalako mmeka bannange ebintu bino toyinza kugamba muntu nti ekintu sente mmeka ezinaamalako kiringa gwe bona ogamba bannange eyamannyo gannuma naye ogenda ogafiiringa gayinza kumalawo sente mmeka ogajjuza gw'oyagala omuntu situka genda mu ddwaliro oli akebere akubuulire buli ddiiro lina sente zaalyo buli ddiiro nze taata wange ono afudde bijja kiro abadde akikolera miliyoni eri akikolera ekumi eri akikolera omusanvu eri akikolera ekumi n'obutaano eriyo ekumi n'obubiri ebintu bino bisinziira ddiiro lyani abitegeera nze nina mikwano gyange bye mmanyi kati olaba eddiiro ly'abamuwonge erya muzeeyi bukenya lyankuyege bugerere ng'ovudde kanju ki ejjembe erikeberera enkumi bbiri ye zaakeberera kati ebwate bwogende wa muganda wange bitalo mitwalo ebiri kati wo oli mmanyi erikeberera ekkumi nga neryo jjembe kukebera eryakeberera etaano kase yakebereranga siringi lukumi kati siringi doza mutwalo taata bijja kira abadde akeberera emitwalo ebiri nze waliwo gwe mmanyi ewaffe mu mukono akeberera emitwalo abiri kati kisinzira bw'ogende wa Ssaalongo Musisi mizike buli ddiiro lirina era nga bw'olaba ejjembe era tulibuuza tijajja baakugula lupiiya mmeka eryaga nti lupiiya emu ze mumbala yaffe eya siriiri ne gundi ono afudde bijja kiro giba emitwalo kkumi eryaga yalibala nti eyo miliyoni nze nalabayo ku jjajja tugende wa siriiri nintwalayo omukwano gwange kati yafuka muganda wange naye ng'ekola ekitambo omuzimu gwagamba gwali gweyagala enkota z'amatongo ebbiri enkota z'amatooke ebbiri bwe yali nga akola ekitambo kye eky'omusajja jjajja omuzimu ye gyeyasikira ku jjajjaawe ng'omuzimu gwogera ekkutiya y'enswa namba kiro kikumi kati zigula sente mmeka ekikopo tampeko muwino tugigula singi kanaana tampeko kutiya kiro kikumi enseenene kiro kikumi nga nnamu ekikopo tukigula wano mu wino emitwalo kati nze mbadde nzirya nzigula tukigula wakati w'omutu wa singi kanaana n'omutwalo naye imagini kiro kikumi ne kiro z'ennyama zaali musanvu n'asabirako lupiiya zaali bbiri n'ekitundu y'emitwalo abiri mu etaano okukola ekitambo kyali kikazi kati ebintu bino buli ddiiro ffe wa taata siriiri oba kibono bijja kiraafudde ejjembe webadde babuuza baali just lupiiya nga takusalira ssente era yennoonokinaffe kwe tutambulira libaako lijja lupiiya mmeka lupiiya ze ssente ezaffe ez'edda ezirimu obutuli ze muyita waafu bw'agamba nti lupiiya 99 gy'emitwalo 99 okuwanga ejjembe eryo leba neri akusaba akaobukadde ebintu bino bisiŋŋana nga ggwe bw'olaba ebintu bino temubiteekamu kajanja buli ddiiro lirina empisa ya nnono yaalyo nga ggwe bw'ogamba nti nze mu kunywa sooda nze munnange kasooda kamirinda ne kafanta nze bwe kenywa omwana naga akapepsi kola
Umula nagamba lului kuru simanyi loko bu. Umula nagamba simanyani. No muenge nagamba nze nywa kakirabu. Umula nagamba nze nywa pirizina. Laga. Umula nagamba nywa chide. Bero. Better education, less labor. Iyo linga guanywa. Umula nanywa taska. Nga ye guanywa. Elia anywa waleji. Nganywa Uganda waleji. Elia anywa waleji chikichi. Kati buli muntu. Buli deo lirina. Kati okumbu uza sente mmeka. Nze nkubuli. E chitambe chitoni inyo. Bobato lina milioni. Satu na chitondo. Hei. Musoke. Ndota banyimbira. Enyimba za barongo. Nga bwene walulangu omusota. Wazalibwa ne timba. Neche simanyi gwe kato. Gwe waswa. Timbwa mukazi. Timba musajja. Echo. Wazalibwa ne timba. Bwaba wazalibwa na mukazi. Ngomanya. Ntioyo. Yenaruanga. Bwaba musajja. Seruanga. Nawe roba seruanga. Iroja kuyubuke ebigere. Oyubuke engalu. Otu ya nenge engalu zitoba n'okutoba. Ngolota amaji. Olimi lukusobokayo. Ofuna amabwa. Constipationi. Ememe gundi. Ememe babigevayo. Olota omusote omunene. Timba akumira. Osese memi sota. Wazali wane timba. Bagala bakusibe. Bakuyimbi. Obwavu bujja kuluma nnyo. Munango ogende ne manju ngo otuke nokugenda no n'ekikongoliro nge wesibye ayavuwaza nnyo era yengo bworota ngo lota kapa nguma ya wazalibwa nayo kapa ngo olota rusenyi olota ngo nguma ya wazalibwa na mayanja kati gwe kubayimbire ne timba iye ayagala azimbirwe nyumba ye he Kayanja. Nekitogo chisimbiwe. Nechiyuru. Na kayanja. Kalia ukaringa katunguru. Babaka simba waka. Kainobu kora buwabuli. Buwanvu ngobu tunguru. Nga kachiragala nyo. Nga kaka neka muliso. Gundi buwake la buli ngobu chitogo. Wansika jako. Obusigo nga bula buwaka nyebwa. Tubu nywa nyo kumutungu. Ina asma. Kainzo kuanjela, baka gala nyo awa mkoka wa ilamdu baka simbanga nyo kumabu. Aka ilaka simbiwa ogu msota ni mayanja. Nyumba ye, jecha uja afuraga. Urusi ngamvuba mbi nyanje vingi. Muka saya gala dobo liye. Eilo vieko. Eila ni mwebo ili ato liye ni mindi ye. Eila asalirwe. Olikoru vale. Nichiba gamba nyo. Tika soro otangu otambulira ku mazzi. Oddukira ku mazzi. Owugira ku mazzi. Oluba byannyanja. Olya byannyanja. Ovuga emmotoka enjeru. Olaba abasajja baavulimu. Makanzu. Omeze envi. Ovuga kamunye. Teri agula takisi n'agiteeka mu galaji. N'agitegenda ku luguudo. Manya nti ogenda kuba musawo muganda. Gee makuru. Erenga luzijia kusiwa. Kwa obengo ya garuja kumere. Obengo ya garuja kumere. Kuru mapaka. Ngosami denewa kuwazo mjaja na mukasa. Na hata niko kora. Na wa muangu waka umpuli. Kuroba vinebye nyanja. Zensimbi. Eche nyanja zensimbi. Zempabi. Chotude. Kumuariro. Ojeyo mweso kutade kurubugo bakudiba. Okebera. Okukebera oku kwe kuvuga emmotoka. Mukiroto. Ovuga mmotoka. Owuga. Omuntu n'omukebera ekimutawaanya. Sente z'omusabye okuteekawo empempaabi. Kyekyennyanja. Kyolobye. Kwono. Bye byennyanja. Nti sente ojja ku mu busamize mwogenda okujja sente. Ke makulu. Kasitoro otennyanja olobera ku nnyanja. Otambulia kunyanja mwagenda kuba musawo muganda. Era akokubiringa bagamba. Kwa otegenda ogenda kubera kusanza. Jajja kulagirira dagala lyolinabe. Obango onogeddagala ngoli gwenzizemu. Tiogenda kuba musawo ngo ogabe dagala
Ejo kusatu kuotegeri antu kena kuwa msao Muganda. Bakuwa mweso, bakuwa ebisumuruzo. Ozanya matatu, ozanya rudo, ozanya puru tebo. Manyanti ogenda kuwa msao Muganda. Vamwe ya na ya agendo kora. Oliko ozimba kalina, okomerera kalina. Okirira madara. Muanga. Nti ogenda kebeza muanga. Yenti indi kwekome ya kalina. Utude kalina. Bakubye mbaga. Obo okubye mbaga. Nti ogenda kuba musawo Muganda. Kovengo ya gara. Kovenga toya gara. Ebintu ebyo kasono biga fomireyo. Gwengo manya. Jaja wako baburunji. Teri yo makuru malala. Ago jaja ugaba. Ama kuro. Kuro sangu uli mchiaro. Oli mchare wa mwujiba kuzara. Olaba masabu, olaba nyumbe nka denti bakwa agaza sabu da mchare. Ujo gendo kusawuliranga. Oba sewe njini njini oba noga enova wa noga ya nogule chitwe. Charo. Jo gendo kuzimba masabu ukulereyu. Ogenda kuba musawu. Ero wavu buja kuruma. Ero gambio wavu bunuma nye. Munange genda kuba musawo. Olire dagala, olire mindi, buli kyokola kifa, gogo basagwa ku mirimu, gorumizibwa buli wamu, teweebaka, weekanga. Lubaala akulumi, nga ne bugwo okwana agaana. Obanga ligwe teri yakwana. N'otuko kaddiwanga nze ng'oli muwuulu. Nzina emyanga n'okweza emyaka 5-7. Ng'oli muwuulu. Tozaalanga ku mwana. Ng'omanya nti lubaale ogenda kuba musa. Era kasowuli engalo bidakiika nga zikusiiwa. Kaobe ng'oyagala. Nolonda ddagala. Oba kulagirira eddagala. Jaja ayinza okuloosa eddagala ery'obusiro oluzakugamba kunuuna kunaaba. Mpozi kini ya bidira mungu manyati mzimu kukugamba. Ndi, ogenda kuba msawu. Ngoli mudua ilo, bakuteka kama chupa, bakusako msai. Obango kuba abantu empiso. Ti ogenda kuba mujanja bimuchiwa mfinansi. Kwe kuba abantu empiso, kuba sako machupa. Gwego bateka kwe, oli mudua ilo. Ndi esaboli ya dua ilo, ogenda kuba mujanja bimu. Kema kuru. Otambula. Era nga bwe nabagamba omusajja obadde otambula n'olaba omukazi aze yetisse omugugu n'agwa mu maaso gwe nti akuwadde omugugu gwe ogenda kuba musawo lubaale waamukuwadde oba omusajja akuvuga kagaali akuweese ng'omanya nti muzibu musajja gwa kukuwadde lubaale waagwo gw'ogenda omuddukanya bakuvuga kagaali era amakulu amala g'otegeetegeera nti ogenda kuba musawo gwe. Boba wa mayembe, oroto okwata goro. Osaro omupiira, ngamba mchisawu. Okwata goro, oteba goro, ovuga ama pichipichi. Oyamba de uniformu za maji, otende kebua. Mubisirikali, tiomanya tiogenda kubera musawu wa mayembe. Okwata goro nti bantu bamuroze na jamu gisabuli enoggalawo ebirogo n'obikwata kwekwata goro. Kwe kuteba kisawi. Owanula miyembe. Olya miyembe. Tiogenda kubera musawo wa mayembe. Ensembye okutegeera nti ogenda kuba musawo Muganda. Njogede Muganda ndi bamanyi buli no munyoro ba musogo ba muchi kyogenda kuba musawo muguni jaja okuloosa ngoli mu kibiina osomesa banno ngoli mu kibiina osomesa banno manya ti ogenda kubeera senkuru mmandwa ng'otendeka abaliko lubaale baaluma n'omusalira n'omwogeza oli mu kibiina osomesa. Esaboli ya mbutu zikira kufa. Habari mzibu alubale. Note ndirika alubale wabeno mtereza. Kwe kufa mchibina. Ngoosome sabano. Okora bibuzo. Ti ogenda kuba msawu wachi nansi. Ndoza msoke mkuze. Medi mande ebuko, ebuka, ebukanda. Ebukada. Simaje chiri.
ndota muhozi jeno muhozi agumayembe mujasi chekisoka ansulire miyembe tulaba anti mayembe mujasi mayembe nga bwenjironda ugenda kwa msawu wa mayembe netusisinkana mwami Museveni ye kawumpuli Museveni atambulia mwa mayembe kubanga jeno wa maje ekyokubiri ye katikkiro ya president atufuga ongoddawo mangu ngotegeera kati kawumpuli serukera na belfula bisuwa ero jakuloto obulide makubo nekinzimbye nga akuluma n'okwogera amaloboozi ag'enjawulo mwami Museveni mayembe ero likone kawumpuli gayinza okubaga na mayembe golina ga kawumpuli n'amulagira okumpa obukadde butaano ho amayembe gajaje yagagula miliyoni 5 mu kiseera ekyo ne mugamba nze nga bwenvuga pikipiki enkadde era pikipiki mayembe n'angamba ebyo si byebikola ki si bye nnina okukola kamale gampe ssente ntandika okukola tolina mulimu gw'ogenda kukola osamira amayembe gajjajjaawo otandike okujjanjabisa abantu amayembe ebyuma bivuge tujyewo jjajja atandike otujjanjaba n'amayembe okwata ebirogo jjajjaawo kyakulaga sitifini ekikonga ndoota ndi ku musawo omwe ndi musawo muganda era kyogenda okubeera henuli enalubabwe ndoota ex wange ansaba tuddiŋŋane twepiike nga bwe mudduka n'angamba gwe toyagala kuzaala ku baana nga tokoze kitambo kikazi togenda kuzaala jjajjaawo kyakugamba kyakulagira lubowa imaganjo ali ku metro fama kyenda katonyeze munaana njali semwanga kivumbi bantu balamu ndiana basi ennaku z'omwezi abiri ogw'omukaaga metro esangibwa wano ku Martineau Road mu kizimbe kya Autoda White House kwewe tubiira mu masaŋŋanzira wano lubowa imaganjo ndoota abeewaffe Bampa TV samiri jjembe lya Kiwanuka nfa ekitanda nga bampangisiriza ennyumba erimu kimu genda oko ifa ndoza ifa ekitanda ogenda kuba omusawo w'amayembe ejjembe Kiwanuka lye ligenda okukolanga namirimu omwana wange wa myezi ebiri kasikonda amuluma nnyo yazaalibwa Namusoke muyengere ku muzigu onyo n'akakwata nkoko awone mutume erinnya lya Namusoke musibe mwaka lege ka Musoke kaba ka kyenvu mu kiwato nga bw'olaba kano akaaki ekisunju ekinusu ekyebitaano bikakutukamu ng'okajjamu n'oliba n'ekeesi z'otosobola kuweereza bibuuzo ng'osobola okunkubira n'enkuyamba akatono kati omwana mulwadde akufeeko osobola okunkuba kibannange omwana wange mulwadde nkoze ntya nja mpaka first aid ebibuuzo byonna loose bye saagala kunkeera kunkuba bisiraani ebirooto mbiddamu kuva ku ssaawa 9 ogw'olweggulo paaka 12 ate oluusi ŋŋaano gikwata mwannyinazo oba mukyala wange n'akuddamu nga lina byenkola naye tokeera ku makya kuŋŋamba nti ndoose mbadde neebaseemu awo nja kugamba ekigambo kimpisa bubi era bw'oba onsiraanyiza n'olunaku luyinza okuba nga sifunyeyo wadde omutwa era nja kutandika okubasaba ssente teyanga teyagala kukulootolera kuli ku kisimu yange tisooka osuuleko omuggo olyoke enkuddemu awo nyeri nja kukuddamu naye bino ebyawangaala nemu okubeerako byenkola oluusi ndi nnimiro yange nonda lumbugu nziruka essimu edduka nti ndoose ye bwe mba nga ntereeza maka gange nga mbuukayo eri nkise bunyabo ku makya ago nkuba ssebo nkuddemu ebibuuzo nedda ndekesa wana baaki nga ndi mukutereeza maka gange nga onkubira akasimu nti ndoose nga nva ku kye nina okukola ewaffe kwaliko omusajja sijja mwogera linnya nga yazika abantu amaseppiki naye ku olwo kuliko omuntu eyafa baatabuka
Nyeru yafa abakyala besi tusa ne bagenda mbobano na amasepiki. Ehuwe. Sawa ta. Mwami gundi abeno abeno msajja ali mukutereza makage. Yagogonoka yo ngabo yali atereza makage nga ali buswa. Buli omukyala yali yagenda mulaba bwati nga buli omu ajagaladde. Buli omu yakwata mu naawe tamugo naawe tankole. Hey. Nsajja yali alimutereza makaage, bamutataaganya nti banoonya amaseppiki, kaabuleŋŋane. Nange bwe mba ntereza agaye ng'ota niko okuŋŋaama ebinaluusa ku makya. Ebirooto ssaawa mwenda. Munsonyiwe naye ng'ekyo kibagamba. Naawe beeteebereza. Ndoozi oba nagamba, mbadde neebaseemuuko wano, ne ndoota, nzuunulira, leezi nvumbulira. Bulega Hassan, ndoota tuli naawe nga nvuga mmotoka. Baagala ugenda osamire lubaale. Womdi taata wanga adasa mizafudde ntege bijakiro yafudde ntege bombo ndota nkwana akawala akalungi nga bwekangana nti yali takisobola nti yali takisubira nti mwagala nga bwansaba ku munwe mu siringi mitwalo munaana siringi kanaana kitambo kyagula siringi kanaana mkiseera ekyo yajawa agalokole kitambo kye kyakolanga obukadde munaana kati kalule salongo kireka ki wakalungu kireka ekyawa ekyaffe wano kulwewa kulwefe namugongo kamuli ndota numa obwana bw'oku nguudo nga bunzibyeko sente zange obuyaayi bumazeeko emirembe nga bunda samira bamweyana aliko ne bakasowole yibwana bw'oku nguudo nalwanga n'omutwe gujja kkuluma olero lote Bobi Wine kasasiro ebinusunusu olonda ebinusunusu oli mu kibuga oli landani otambula mu kibuga ozanya ludo ozanya kigundi eno pool table matatu bamweyana abayaaya abayaga abagudde eddalu bamweyana bidongo nalwanga ebbombo nga nazaalibwa ne timba nazaalibwa ne timba baakusiba ena namwogeddeko ndi Naalongo nfumbirwa Saalongo embeera naye mufumbo tekisoboka bw'oba wazaalibwa ne timba katugambe wazaalibwa mutimba nga ye babiri gwe nakatu automatically gwoli nakato n'ofumbirwa omusajja nkyogedde nnyo ne muzaala abalongo ojjukire obuzaale bwo oli mulongo gwe nakato ky'osobola ate kufumbirwa Saalongo na omulongo tafumbirwa Saalongo omulongo tawasa Naalongo aba maama we oli abakitaawe era omulongo tawasa mulongo munne waswa tawasa nakato oba babiri ekyo tekisoboka ne babiri tayinza kufumbirwa nakato kato tekikkirizibwa naye omuntu omulala okkirizibwa okuwasa kizza kigongo kirani kiteerera awo tewali buzibu naye kassa muzaalibwa abantu babiri era olaba nti omulongo tasika omulongo tasikira jjajjaawe tasikira kitaawe Saalongo era n'amalaga ekifundikwa kyetuga naye nyini ayinza okufa oba okwetuga omulongo tasikira ani Saalongo yasikira Saalongo munne kuba baba benkanya ennene betuyimba oluyimba olwo ne Naalongo asikirwa Naalongo munne n'omulongo asikirwa mulongo munne singa ow'ekika aba abuze so ono webazaalibwa muyinza okujja omulongo mu lujja wala ti ono yewaso kato n'asikira mukulu we naye ate omukulu tayinza kusikira kato tekisoboka naye omwana yenna asobola okusikira omulongo yenna omulongo tofumbirwa Saalo era nkize nti bagamba ekyatuuka ku babiri mulongo emuyimbi Judith gwenjagala ennyo nenjogera wano yafumbirwa Saalongo baakomekereza bali ludda wa tosobola
kasobera mulongo nokano nakuweza deryo bulongo to oyo mwami kisoka oba mulongo tika gwe babirie balo mukwanye nga ibantu bala mu kivumbi mwekwanye muzadde bantu bala mumfuse sarongo esawo ejja kusoka obereruze kubanga oli mulongo zadde abalongo ruze abana bozadde baba baganda bo balongo banno abalongo banu bozi tuzadde tebayinza ate kuluyonka mulongo munnaabwe kyakubiri toyinsiyinza mba nfuuse taata saalongo siyinza kwepiikya na muwala wange kubanga gw'oba nakatu sisobola obuwangwa butwawukanya buli omu naakwata gage kansubire naluwangu ontegedde ndi kumpi kumala mivure Ivan mukono ndota twepiikya n'omuwala ekyo kitambu kikazi ndota ndi bukojja kyebukojja mu bantu bangi nga tuli mu muwafu ebiri okulinaana mukookoowe mu kibanja kya bwe nnonda empafu eyidde n'enjibatika mu ttama n'enjirya jjajja waakugamba nti ekitambo kino kimaze emirembe ebiri kyagala okiwange ekitambo ekikazi kyawangibwanga mu muwafu oba mu mulandira gw'omuwafu oba mu ttabi ly'omuwafu lyetukubamu mutuli mwe kyawangibwanga era kyaliko n'omuti kyali kyagenda omuti omukulu gwasookanga mu mukookoowe n'ejjembe lyakyo lyawangibwanga mu ttabi ly'omukookoowe kireeza okuba jjembe lyakiwanuka era bwe tuba tukiwanga tekibulamu empafu eyidde n'ebirala nekisalirwa embuzi yakyenkazi enzirugavu n'enkoko enkazi enzirugavu Lukanga Regan oyo mulangira omwana omu bw'asoosa ebigere omulala omutwe bitegeeza ki ono weebitu balongo simanyi ow'omutwe kituufu naye kibi kubanga azze atunudde munda ya nnyina owaawo aba mulongo asibwa era mukataba kwanga abalongo b'emisambu abazaale mwali n'emikolo egimugenderwako asibwa omwana bw'asoosa ebigere ye kasowole asibwa gemakulu Vayola munnabuddu ndoota nnyo abalongo ameeru muwala n'omulenzi baagala obasibe oluusi bawala batambula awali naalongo nga bwe mbabuuza mubambuuza saaluuni oyinza okuba wajjamu olubuto lw'abalongo n'obasuula mu ttooyi ye saaluuni era bangi bampita naalongo simalako wii oliko n'omusambwa gwa naalongo kizaazi gwagala ogwambazi yemitwalo gyo ng'ana mweta ogwambazi era osibe abalongo baagwo ne bukasobole bwagwo Kigundu Shafiki e Butambala ndoota ndi ku ssomero era ekyo kitambo kyekyagala kyojja kubonaabona nga tokisamidde noonya ekibiina nga kimbuze sente zijja kukubula buli kintu kyonna kijja kukufa nga tosamidde kitambo gyekitambo gyemigwe mutu gwe musambo omukulu ku ggwe n'abayunga mbejjagala nnyo nywa nnyo amazzi oliko musoke nywa amazzi ag'okumukumu ebbugu mulinzita olina musoke naaba wanukere ebbugu mulinzita ntuuyana nnyo funa ensumbi ya musoke era n'ekikomo kyakiwanuka n'ekya musoke babikuwe era ne lubaale bw'omusamire kwe kubejjagala bamusumulule Namugera Sowedi ndoota ntudde ku lubalama lw'ennyanja genda osamire empewo z'ennyanja kiwanuka musokeyi kiwanuka kitinda abo mu munyeera munyeenye ennyingi emunyeenye olina n'omusambwa gwa wamunyeenye nagwo gukubanja banonge ebuuzo nga nina kafukunya kivumbi wambwe libamala kuddiba mutabani waki wanuka nga ndabye kiwanuka ssemwa nga ndabye ate obudde mba na butono empapula zizino 10 ebibuuzo lubawa emaganju natera okumala ndoota ndi bukojja n'ebyange oyo lubaale weebukojja mumisezi nga bwampita muzimu mukyala okumukimira amazzi lubaale mukyala
guwagala ensuwa yaagwo nene siringi bisatu guwagala osamira olubaale webakojja muzimu mukyala n'ensuwa yaagwo n'emindi yaagwo lubege matugga waliwo olubaale atakubirwa ngoma taliiyo lubaale ngoma ayagala era bwe yeereeta ku mutwe era kyova tatereera neyogeza bwogeza era kyova bw'atandika okwogera ne bw'atandika okukola tatereera totereera oyo gwe bayita owakyejjira kyebantula bwe baŋŋamba nti n'owange bwali teriiyo lubaale lubaale kobe mulangira mumbejja era kuba ne mu lubiri entenga zivuga ngoma zivuga bali kanda kadunda nkutumidde nnyo bali kudde mama nasali masulita nkutumidde nnyo how are you ndabira bammange naye nja kujja nkubbe ku kojjaawa ate bagamba bobba muka kojjaawo newankubuuka nga nkututte nejjajja beeka nkutumidde nnyo saalongo musiika peeka nkutumidde nnyo josefu balikana josefu mpigi emizimu emikyala n'emyanje baja bajambaza kibifundikwa era maama buli kimu sijja kyogera ku mpewo era ndoota ne bandagula ne mukwano gwange baagala ogenda okiri osamire yakuwerekerangako na buli gwenkwana agenda samira omukyalo kimutambu ekikwa ekikazi waswa fred ebugerere ekiyenje ekiro kyanyingira mu kutu samira emandwa ya walumbe etambulira mu buyenje nga bukya kyafuluma makulu ki samira emandwa ya walumbe ejja kutta kuba n'omugenzi jjajja twali tunyumya naŋŋamba netwali tunyumya naye ku piki enjuki n'emuluma enjuki eriba jjembe lya muzinda n'emuluma mu kutu ne muddusa mu ddwaliro ejjembe lijja batta ne mandwa ya walumbe kalema ekasozi kasanda mityana ekijjulo kya nabuzaana bamweya mabitya bamweya nemmere yonna yonna erina akabakatogo bijanjaalo nnyama mu lumonde muwogo mayuuni kubirako capati kigundi ez'omuceere tegubulako nesumbusa ez'omuceere n'ebika by'omwenge gwonna tebibulako nabuzaana emmere yonna waliwo nabuzaana aweebwa akatogo nga mulimu enkoolimbo katogo k'ebijanjaalo emmere yonna nga mulimu n'enkoolimbo tekubula mata nabuzaana ow'okumpi n'ebyenda mukase piki akapya amara ali nebeere kya nabuzaana omusambwa omumbo gw'amatooke lumonde w'ebikula emyufu muwogo nga kwali wa mpale bokisi y'omuceere ebinyeebwa ebyempeke tebibulako n'empande nva endiirwa zirimu ebikola by'amawogo oluwombo lw'amawoowoolo temuba munnyu olw'obutiko ennyama tebulako ennyama eza bulijjo ebinyeebwa biri mu bijanjaalo n'entungo ekyo kijjulo kya nabuzaana n'ekiwagu ky'amatooke n'ekyamenvu ku lwanagawonye mulindwa omunyola ekitimbwa ekitimbwa nga mbagase nga balina essimu zamu wenjigye ebugere nandibakubiddeko nembalabako ndoota ndi mutooyi nga bwe mbuukira mu bbanga lubaale wu mandwa ya walumbe yeroosa ttooyi buukira mu bbanga eriko ejjembe lya kibuuka nga nsitudde omukyala nga mujjayo emmandwa ejja kutta muzimu mukazi mandwa ya walumbe n'ebinyonyi bwe bingoba tebinkwata tulinga abali mu nkuuka genda osamire mma muzimu mukazi osamire emmandwa ya walumbe n'ejjembe lyako albert kandaho ndoota embwa zingoba samira irungu ddungu nga ntambulira mu bbanga nekibuuka omumbaale kuba kisibeerekereza kisinkane wiiki ejja nga mukama akkiriza mukama abampeera omukisa benyinziza mu nsonyiwe mbaagala nnyo ng'atawe ku youtube bibeera ku saafiika kinonogo bantu balamu oba ndawula empire babiteekako n'obiwulira ku whatsapp bannange towereza bibuuzo siyina budde bwa whatsapp okujjako ng'omaze kunkubira ndigenda kusaba ebibuuzo ku whatsapp ku ssimu yange n'omala okuweereza ssente za data ninza ivatinga nja kubitandika biddanga mu lwako taano akawungeezi ali nga amaze okutekako ssente awo ndio naye kati sikina budde essimu weereza ku 0752563344 oba 0705563344 mbaagala nga wava erinnyo musuli ndowooza bulungi.